batirimbula amawanga banoonyayo omuntu ne bamupakira mu ssente ne bamupakira mu bino ne bamupakira mu biri ne bamugamba genda onoonya abavubuka ewamwe temuli bulungi mwetaaga emirembe. Abaana b'abantu ne batandika okufa. Naye neebaza Katonda nti enjiri egenda enoga mu Uganda, egenda enoga mu Uganda, egenda enoga mu Uganda, egenda enoga mu Uganda. Abavubuka kati bagenda bakitegeera nti abantu abagamba nti akalulu tekasobola kukyusa ggwanga kitegeeza option gye balina ya ntalo. Naye abavubuka bagenda bakitegeera nti entalo ezo tezigasa bavubuka, zigasa famire ezizireeta. Ekyo ndi musanyufu bya nsusso nti at least kati mu Uganda bwe bakwata munnabyabufuzi osigala ku mirimo gy'okimanyi si yakusasulira rwenti, osigala ku mirimo gy'okimanyi si yakusasulira looni, osigala ku mirimo gyo tekirina mu mboozi z'abantu. Abantu babalima nti baagala banunula naye nga beenunula bokka n'abaana baabwe, beenunula bokka n'ab'ebika byabwe n'ab'amayumba gaabwe. Abavubuka be Uganda Katonda abanga agawaliza abampeere sente ez'emirembe, abampeere sente ez'omukisa, abampeere sente ezitaliiko kikolimo, abampeere sente ezitali za kibi. Imusse emikono mbasabire obugagga kubanga era namba ennene bavubuka. Mwebale okubanga kakati mwaniriza omwoyo wa Katonda mu bulamu bwammwe, musaba mumanye ebibakwatako n'ebitabakwatako. Katonda abakole bulungi mu season eno abansanyusize. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Labire Kenya abavubuka gye babadde beekalakasanga bafa enkya n'eggulo bagenda okumaliriza nga kati Odinga akolagana ne Ruto. Ne Ruto yali agamba talikolagana na Odinga nga naye aga nti Odinga gye tukolagane. Luli bwe bafa abavubuka ng'enkumi 3 wayitewo akaseera katono naga ntolabe bwenkula z'amaanyi nga temuli mwana we n'ogwo. Uhuru n'agamba Ruto n'agamba Odinga gye bakole. Eyali pulezidenti wa Kenya Kenyatta Uhuru n'ayitaani n'ayita Odinga ne bakolagana naye nga abavubuka bafudde. Kakodyo ke kamu ke bakozese Kenya nekulwedde ke bakozesa kati bwe bamala okukakozesa gavumenti yajjanga nekola ekyamaanyi mu Kenya yasaabulukuka bakolagana bebamu. Naye bw'onoonyereza tiwabeerayo wadde kazini wa kazini waabwe eyafiiramu abago bakuba kibooko. Kati kubanga tulina ebyokulabirako bebite ebituliraanye ate n'ebibadde wano okumala ebbanga Abannayuganda ne mubanga muyize kati nga bwe bakwata omuntu eyeenoonyeza ebibye ne bamuteeka eruzira mwesirikira n'omanya oyina looni oyina season gy'ogoba. We are thinking out of the box n'ova mu kyalo ku lulwo. Tewali nsonga lwaki bakuddiza mu kofini mu kyalo ng'ofiira muntu mulala. Ekyo kyansanyusizza. Tugenda tulabuka. Mabegako obusiru bubadde bungi nnyo. Bakugamba gundi bamukutte. N'oleka ebintu byo n'okyankalana n'otabukanga agamba yabadde akusasulira fees. Kwekyo ndi ku mavivi mbasabira Katonda bakole bulungi. Era no banaga nti bamuleeta mu kooti sigala ku mirimo gyo. Abalala kati abanakwatirwa mu kikwekweto ekyo ababadde bagenda okubanga be bakulembera okwekalakasa tebakulimba nti gavumenti tekumanyi ekumanyi biveemu buvi. Biveemu buvi. Olina ennaku eyakujja mu kyalo. Ab'omu kyalo basubiramu gwe ne babalwala ssenyiga bagamba omwana ffe ali Kampala. Kati gwe basuubiriramu naawe suubirira mu Yesu.
ogenda kukwata kyoyayaanira mu linnya lya Yesu. Ndi musanyufu ebyaddala. Luli tubadde basiru nnyo. Bakwata omuntu alina zi petrol station alina biki kitawo talina kyalina. Ne bakuba emigo olw'omuntu eyeegaggabalira eddanga era abadde anoonya bugagga bwe bulala. Ne bakuba emigo ne bakuteeka mu kkomera. Nzize mbulira enjiri era njagibulira paka Yesu lwalimpita. Nti bw'olabanga bakutta omuntu teweegugumula teweekalakaasa kubanga gwe bwe banaakukwata bagenda kukutwala luzira oba kitalya. Ye bagenda kumwetolooza wuuyo naggalama wuuyo wa bamuze ku adresi ye. Actually n'ensi yonna ebeera eraba nti baamukutte naye gwe tuwali amanyi nti baakukutte. Toyina ky'oli mu nsi eno okuggyako paka lw'olirwana n'obaako ky'obeera. Zikubira eddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So mwongere okubeera bakkakkamu, mwongere okumanya ensonga ezibakwatako. Mbasabira Katonda abawonye bano aba petty enemies, abaloga abo batamanyi nti wava mu kyalo ng'olina ky'ogoba. N'omusanga kuno nga gwava yiri eri naye yava yiri eri n'agamba tojja kutundawo nga naye atunda. Ye yakuwa kapito, ye yakuleeta. Abo abali petty bonna tugenda bakwasa Katonda. Naye gwe yongera okulabuka oleme kubeera mulabe wa destiny yo. Yongera okulabuka oleme kubeera mulabe wa future yo. You become an enemy of your future if you leave your battles and fight other people's battles.